musanyufu nnyo okubeera wano era ndi musanyufu nnyo okubanga nazaalibwa mu generation omuli Bobi Wine. This is a great generation. We just want to grab the victory in our own hands. But today, we grab our own victory. We are so lucky to have Naija. Now we have the rose. We are taking a point. We are going to get another chance to win. Chukwe somo limo kwa kwejitiku angaba hivi ama tuleba manya kite tuliba sajo sajo kwa niyari tuliba nubagezi niyo kwa gamba yexpressi nze ama gezi kwa tukozi sami nyeba na kate kama reality na la gamba nchumichumusu msibi ba entertainer mweso nyo politics kukanga weo gira ku politics baga mambu fenetuna kwa gira ku politics nemo na mambu so gira ku politics kwa chitegezo linga ganti nivu siru stegele kubanga nange njagala ensi yange njagala abantu bange ate nange neyagala nnyo kiba kitegeeza nnyo okuvu linenge linyo olina okukwatamu kubanga bintu byaki bintu byabikogozi si bwe kiri omutandika okugambako omuyimbi toyina kwogera kino oba kiri kintu ekyo kikyamu so nebaza nnyo Bobi Wine nebaza Katonda kulobulamu bwe Happy birthday to you.